omukyalo ngadduka yekunkumula muloogi gwembeerera nze abakoledde bwenti bakuba ne banzijawo ne bakuba nnyabo ne bamumenya talina magulu mu kifo ky'okunsasula bankanyuga kasasiro naseka mwana muto era ffe waffe tuli ape bagamiro ga baganda be nti taddamu kwogera ku family ffe tuli ba professionals oba yagenda mbayaye bababeeremu but it should not refer to our family. Then gamba ku mutabani full figure muleke. Anti nkugaye nienda bakubira full figure. You know, total destruction. Total destruction. No. Techijja kuvuma bantu nga kibeera. Kanti no. You both say presidential. He is only a wiki kid who refers matters to his father. I can handle this woman effectively. Nga president atimanyi. Yawe muzaaki mbabuuza. Awe muzaaki mbwe bigambo bitayita mukamo. Ebibya biyisawa munyuma. Katwambalagane musonyi no ankokotomba kubire kikati no kimalewo. Total destruction. Total destruction. Total destruction. Ekikati kiyitiride. Yes. Obusunga bunnyuma bita. Ye avuma ate mukazi wa malaya mbwa atembeeta guni yavumako n'ennyabo. Gwe kuluno wepi. Kanku ku social media beruda wam bebuli wam temututaasa. I will not listen to anybody who comes here for intervention. I'm telling you. Watagana ne byabuwangwa byonna biri under UNCC. So wagala anything to do with culture or anything to do with creative industry. Ogenda mu UNCC kati UNCC eri wansi wa Ministry of Gender, Labor and Social Development. Kakati there are agencies they executing emirimu za government. So for arts and culture, the agency in charge of execution of making the operationalization of the activities is arts and culture is UNCC. Munjogere nyango tugambe nti UNCC ge makaga arts ne creative ne culture wabale nnyo gano ge makaga arts and culture mu Uganda. Yes. Okay, ngatutandika mpola Mr. Samuel Okelo gwe akulira twala kino kifo kyonna. Nze nga chairman nze ndi in charge of arts and culture mu Uganda. Ebikwatagana ne arts and culture, the administration of it nze nkulira. Okeze notugamba tino eno ye headquarter. Kitegeeza nti waliyo setters endala but ngaffe mu creative tetuzirabangako. Kakati the act allows us to set up regional centers. Tetunaba kugikola naye kati ebintu ebituuse tutandika kuforminga organizations ejijja tuyamba okutuuka eyo in every single region of Uganda. Kati we have even gone and started partnership programs with the private sector. Kati, but government still supports it. It is government supporting. For example, to supporting Uganda National Culture Forum. Culture Forum is the other side of the private sector, which we are using the different associations within the different domains. Twina domains, I think like there are 9 domains of art and culture. They are managed under Uganda National Culture Forum. So there is a structure ekigenda kati paka ku grassroots. Yes. Okay. Moving forwarding a little bit. We have challenges with UNCC. Abantu basinga bavaayo balaba nti UNCC erabika nti ya gazetted nti tewa abantu bali mu arts mwaganya kwetaayiza mu kifo kyabwe ate nga mutugambye nti ekifo kya buli omu. Ekikulu waliwo truth, then waliwo kye bayita perception. The truth is oba oli mu arts and culture industry gano ngamakagamu okitegedde kati omwana bw'ajjakka waliwo a few regulations and rules. Tosobola oba oli omwana omuto oli mu P7 tosobola kugamba nti wano waffe wa taata wange n'olwekyo nkomawo ssaawa 6 gw'ekiro. Nedda. There are rules
ate rules of culture, some of them are written, some are not. So there are ways of doing things. So anybody in arts and culture, our job, our main mission is to promote, develop the arts and culture of Uganda. That is our role. So there is no way tetusobola kukola nsobi nti tugana abantu to come here. First of all, if they don't come, we have no way to preserve them. That's one of our mission. If they don't come here, we cannot see how to plan and develop them. If they don't come here, we cannot promote it. So tebakulimba nti waliwo omuntu oba system ku National Theatre egaana aba artist kujja bajje. Era nze njagala aba artist bajje tudialoginge, tuwogere, tulabe nti our arts and culture goes to the next level, to put it competitive. Kakati, the world is becoming very small. Our Ugandan market is no longer enough. Okay? If we are to make sense of arts and culture, to jifulumye music yafe, njagala, for example, omuyimbi wange abeere popular in China, awo manya nti muna Uganda ali developed. So UNCC kati wetutuuse twagala creating international markets for our culture and creative industry products. Nti njagala kulaba nti Chameleon the same way is a celebrity here, abeere celebrity in China, mu America, Tanzania, South Africa, awo wetutuuka awo tujagamba nti okay kale we have created a product that nobody else has. Uganda has the biggest number of different ethnicity. That is a wealth, that's a cultural wealth. That's what we should sell. Okubeera nti tulina tribes nyingi should be a source of our wealth. Kuba olaba music wa muchole eri different, ne music wa munyankole, no wa muchiga, no wa mukaramoja. Kakati ezo zonna, those are different products. Uganda has the biggest, the largest population of birds mu Uganda, obunyonyi, ebinyonyi. The largest. Kakati ebinyonyi kitegeeza nti tulina different sounds kubanga obunyonyi bulina different ways it makes their own music. Kitegeeza nti an artist owa Uganda has the capability and the environment to create sounds that the world has never heard of. That should be our focus. Mr. Okello, oyogeza noyogera ku their rules is governing the entire UNCC. What are some of the rules? Because ekisinga okulemesa abantu nti it's sensitization. So what are some of the rules is governing? One, is to respect your country, because if you don't respect your country, then you have no foundation. We are first and foremost Ugandans. So whatever we do must promote the positive image of Uganda. This is the Pearl of Africa. If others call it the Pearl of Africa, how come we don't see it? Let's work on that. Rule number one. Rule number two, this space, because I see your worries in this small space, these are like two acres of land. 2 acres of land, when they tell you that there are SOPs you must respect, let's do it. There are basic rules. Secondly, there are systems here. If you come to a place like this, there are officers. Let them attend to you. You can't come, for example, me, I'm an artist, no Rachel, I'm going to pass through the fence. There's a gate. Basic stuff. There's nothing complicated. I'm an artist, therefore, when you come here, there is a meeting going on. Even at home, we don't do that. Discipline is common sense. Munjogere nyango gamba abayimbi baffe aba Uganda abasinga discipline zero. Si bwe ngambe ekyo kyogwo oyagala kigambo. Ate nze my encouragement to you people in the media is try to begin to sell positivity more than negativity.
because our media seems to be very equipped in the process of selling conflict. You are becoming like Western terrorists who create a conflict there so that they can sell guns. No. This country needs all of us. Therefore, we must do things that bring us together. Umoja ni nini? Si ni nguvu. When you are together, that's a Swahili word. It means unity is power. Everybody else, the world is coming closer. There is a European Union. So the Europeans are getting closer. There's the African Union. The Africans are getting closer. So what does that mean? That means that you do things that bring people close. So our artists are like everybody, every other citizen. What I'm trying to say is that as citizens of Uganda, we must know that we will be better in a disciplined environment. Mr. Sam, tuwulira nti abantu abasinga okukolera wano abali mu creative arts abasinga basasula okukolerawo ng'ate tubadde tulowooza nti no ekifo mwakiteekawo okuyamba ba arts. Is it true people pay oba abali mu arts industry basasula okukolera wano? Nze kyemmanyi nti abazze ne basaba nti twagala kukolera wano as an artist bakolera free. Abazze nga baagala kukolera wano as tenants basasula kuba eyo nayo erimu. You know, sometimes eringa gondi hospital ng'oyinza genda Mulago as a Ugandan citizen ne bakutreatinga for free, but oyinza genda Mulago as a Ugandan citizen who is a bit okay, a bit blessed, nonga nze ngenda mu private wing. Ekyo nakyo ekiri tekiche. These are facilities of life, but we want to encourage that there is equity. Equity is obwenkanya. Naye nga buli artist yeetaaga kumanya nti emirimu gyaffe wano okukulaakulanya ebyobuwangwa bwa Uganda ebitone. Naye ebitone si bitone byokka n'ebyabuwangwa. Kubanga you see, even our medicine is not a talent. Our medicine is a gift is a spiritual gift and a gift of nature. So byombi bikola. Tukunako no offices nga za bayimbi obanga zihandolinga abayimbi. Emabega kawo twawulirako Uma bagiteerako kosiru naye ng'ate eri mu maka agaba nabitone n'ebya kawuca. Kijja kitya nti Uma esasula? Uma tesasula. Naye Uma yedda bajja nga bali bebana kugamba nti bagenda mu private ward. Otegedde kati eno Uma iriyo kati tesasula. You see, it depends on how you come. This is the home of artists, and our job is to create residences. Otegedde. To a few challenges here and there in our governance of art. That one is a given, but we are working on it. Then there are some areas which are still grey. We are working on it, and there are areas wetusanze ninga tebiri clear. Neka tutandika okulaba nti tukola ki tugezako kugitereza. Era olukiiko lwe twakolanga eggulu gyatuyamba nnyo kuba tewali atalina kamugu. Ekikulu depends on the degree. Naye bw'oyogera discussing bw'okola interventions olaba nti akamugu ako ogenda ogirage okalongoosa. Naye ekikulu nze kyemmanyi nti waliwo ba artists abajja wano as tenants. Those the institutions have brought in, they are okay. NCF by an office they by a rent, Union by an office they by a rent, Uma by an office they by a rent. Ekinasembayo lwaki ebiseera ebisinga tulaba nti no ba artists naddala mu kufiirwa banoonya nnyo
okukungubagira ng'ate National Theatre weri nga bagamba mbu abo babagambye si maka ga kukungubagirawo era babeera nnyo nga bakomplaininga nti tebeegazaanya ku National Theatre. Naye I think ekikulu kati waliwo nkyukakyuka. Edda sisobola kugamba nti ba artist tebabakwata bubi, naye bebakukwata bubi onyigira ddala forever. Gwe tolaba nkyukakyuka, tolaba nti kati tubeetaaga bakomewo wano waabwe mu parliamentarian buba batwala mu parliament ba artist tuli wano. Bwe obeerawo ekintu kya ensobi ensobi zibeerawo naye kati zigenda zitereera komawo soko komawo obuuze. In fact mbeebaza okujja wano kubuuza ebibuuzo ng'ebyo kubanga our biggest problem is tulina problem ya mindset change. Twesiba mu bikadde kati until a media house like yours nemusalawo nemugate naye naffe tulabawo waliwo enkyukakyuka tugende tubuuze kiki ekigenda mu maaso nemujja nga bwe muzze nemugamba teeka kati katukyuse ebintu. So mbeebaza nnyo waliwo enkyukakyuka kati nzaba tukole partnership nammwe as a media house mugende mugambe artist ekituufu nti ne Uganda abantu batandika nga tebalina ngoye kati bambala suuti ne masuuti. N'olwekyo there are things that can grow and develop mu direction ntuufu. Wana leadership yaffe kati nungi nnyo, system zaffe nungi nnyo, bakomewo naye tebajja kumanya nga temubawulidde. So mbeebaza nnyo okujja mugende amawulire mugatwale amalira amalungi. Amen.